Mulinya lya paati lini lya mwana nili mwe mutukirivu amina mwasi mutana baluganda bagalwa banange lero nakulu akubiri mwiki afya 17 mbuddo bo mwaka enaku zo mwezi zo zili 13 omwezi ogwa kasambula gutufundikira omwaka 12 mwabiri mwena Katonda ayogera ko je tuli banange omukama mulungi ate no ayogera ko je tuli ngayongera okutukalatira twebulire ku kisaakye naffe tukole ekyo ekituufu era twongere okulaba nti tubeeramu abo abaleeta ebibala abatafuuse zizaniya. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Yeremiya omulanzi omutwe ogw'14 olunyolo 17 okutuuka ku 22. Bagambe ekigambo kino nti amaaso gange gakulukuta amazige emisana n'ekiro awatali kusirika kubanga akabi akanene kagwiridde wala kagwiridde muwala wa ggwanga lyange. Ekiwundu kibi nnyo ddala, bwe nfuluma ku ttale nsanga abattiddwa ekitala, bwe nnyingira mu kibuga nsanga abawotose olw'enjala, abalanzi ne bakabona nabo babungeetera mu nsi gye batamanyi. Yuda omusudde omuviiridde mu ddala, emmeeme eyo etamiddwa Siyoni, otukubidde ki bw'otyo? Tetusuubira kuwona, twasuubiranga emirembe naye tewali kalungi konna. Ebbanga ery'okuwonyezebwa naye kacwano keereere. Tukiriza Mukama obubi bwaffe n'okusobya kwa bajjajjaffe, kituufu twasobya. Okubeera erinnya lyo totwemansulako era totuleetera kuswaza namulondo yo namulondo ya kitiibwa kyo. Jjukira era tomenya ndagaano gye wakola naffe. Waliwo mu balubaale b'amawanga ayinza okutonyesa enkuba, yadde eggulu liyinza okuleeta oluwandagirize? Nedda, gwe oyinza Mukama waffe Katonda waffe, tusuubira mu gwe. Mbeera gwe wakola ebyo byonna. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebule ne Zabbuli 78, ennyiriri olw'omunaana, olw'omwenda, olw'ekkumi n'olumu, gatako olw'ekkumi n'essatu. Ekiddibwamu kigamba, ayi Mukama, totuyisanga bwe kisaanidde bibi byaffe. Ayi Mukama, totuyisanga bwe kisaanidde bibi byaffe. Evanjiri evudde Matayo, mutoga 13, olunyo lwa 3:6 okutuuka ku 8:3. Mu budde buli, Yesu yasibula ekibiina n'akomawo eka. Abayigirizwa be ne basembera waali ne bamugamba nti tuvunula olugero lwa Zezaniya ey'omu nnimiro. Ye n'ayanukula n'abagamba nti asiga Zezaniya ennungi ye mwana w'omuntu, asiga ensigo ennungi ye mwana w'omuntu, ate ennimiro y'ensi, ensigo ennungi be baana b'obwakabaka, Zezaniya be baana b'omubi. Omulaba asiga Zezaniya ye Sitaani, amakungula y'enkomerero y'ensi, abakunguzi be bamalayika. Awo nno nga Zezaniya bweyungulwa n'eyokebwa omuliro, bwe guliba ne ku nkomerero y'ensi, omwana w'omuntu alituma bamalayika be ne bayoola mu bwakabaka bwe ebyesitazo byonna, n'abo bonna abaakola obubi ne babasuula mu kabiga ak'omuliro omuliba okukaaba amaziga n'okuluma obujiji. Baabatuukirivu bali akayakana ng'enjuba mu bwakabaka bwa kitaabwe. Alina amatu agawulira awulire. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Ekituufu kiri nti twabuna musaasaano ng'eyabazaala yafa, banange Omuganda bw'atyo bw'agamba. Ate n'oguliko omuseesa era Omuganda y'omwagamba teguzikira, banange tujagulize mwoyo mutuukirivu oyo Katonda gwe yatulekera
oyo atulambika, oyo atuwa amaanyi, na atulaga nti tetwasigalawo mu ngeri ya kusigalawo kuzirinda ng'omwana omufasa w'omulamu olubugo. Bannange, essomo erisooka liraga nti Katonda wali atayagala nnyo ffe ffenna tutegeere ekyo kye yatutondera. Ekisookera ddala abooluganda baagalwa, muwulidde ng'abantu bano nga Yeremiya bwe yali ababuulira nga beekubye mu kifuba, balabye ebibajjidde, balabye embeera, kaakati batandise okwenenyeza Omukama, batandise okweddamu nga bategedde nti ezenkanankana n'ekisiki munnange tezaaka. Katonda asobola okutuwa mwoyo we n'atulambika mu kwebuulira ne tutegeera. Kubanga emirundi mingi tugenda ne tuggyamu akajabangu ak'omubumbi nga matafaali gamaze okuba gayokya, Katonda ne tumwebengulako. Bano baayonoona. Kaakati ebigambo bye tuwulidde biraga babadde beekubye mu kifuba nga bagamba nti Mukama tuddiremu, tutegedde ensobi yaffe, era nga ne Katonda alabika nga mwetegefu okubaddiramu, kubanga bafundikidde bagamba Katonda waffe tusuubiramu ggwe, mbeera ggwe wakola ebyo byonna. Bakkiriza nti yatonda eggulu n'ensi nga nabo mwebatwalidde. Bategedde nti Katonda yalina amaanyi agatonnyesa enkuba, yalina amaanyi agaleeta ekyeya. Mubumpimpi nti byonna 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 ebyatondebwa mu nsi muno biri mikono gya Mukama nga nabo mwebatwalidde. Awo nno omutima ogwo ogwemenye, omutima ogukakanye, bannange naffe tugwesabire Katonda agutuwe nga mwoyo we bw'atulambika, tutegeere ensobi zaffe ze tuba tukoze, twenenye Katonda ye mwetegefu okutusaasira. Kivula n'owa Zabbuli agambye nti ayi Mukama totuyisa nga bwe kisaanidde bibi byaffe. Katonda tatuyisa nga bwe tusaanidde bibi byaffe. Era waliwo awamu Zabbuli waabuuliza n'agamba Mukama oba kutu oba kutusalira musango ng'ogerera ku bibi byaffe, ani yandiwonye? Ekisa kya Mukama weekiri. Era mmanyi nti ffenna tetuli balungi, tetuli batuukirivu. Omulungi tabulako kamuga embwa tekala nnyindo, ate tagwakanga musana ka kiro tabulamu. Tulina ebizigiro, naye naffe twesabire twogerenga bano nti Mukama gw'oyinza byonna tuddiremu, kubanga otutegeera amaanyi ga Mukama, nitutegeera n'ekisa kye. Bannange bwe tusaba okusonyiibwa, Katonda yagamba kimu mu gye gye ndi, mwenna bazitwereddwa mbatoolokose. Olwaleero nga tuwulidde ebigambo bino, tutegeere ekisa ky'Omukama, tuddukire gy'ali, kubanga alina obusobozi obututoolokosa, alina obusobozi obutuddiramu n'atuzza mu mbeera ey'abaana ba Katonda. Bannange kino nkyogera mmanyi mukitegeera, mu penetensiya mwali, asigala ayita mu gye gye ndi. N'olwekyo ffenna mwoyo baba afuyiridde ne tukakasa nti nno tutegedde ensobi zaffe, bannange tuddukire ng'ekisa ky'Omukama, tugende twenenye. Bannange twesabire bwe tuwulira eddoboozi ly'Omukama tuleme kugugubya mitima gyaffe, asigala ayita mu gye gye ndi. Tulina okuddukira ekisa kye kubanga waali, era mu penitensiya asiiba atusonyiwa. Twekube mu kifuba nga bano bwe boogedde emirundi mingi nnyo, tugenda ne twesuulamu kugamba julume, ne twekumamu ogutaaka, oboolyawo ne tutuuka n'okukinagguka ng'akuba ekitaliibwa. Katonda n'abeera nga muli yeewuunya, bantu bano kati mbakolere ki? Bannange tuleme kubeera zizaniya. Yezu baamubuuza nnyonnyola olugero lwa zizaniya, kubanga twawulira nga nnyonnyola, n'agamba oli yali asiga n'asiga bulungi nnyo eŋŋano, naye ate agenda okulaba nga mumeruseemu ne zizaniya, ne yeebuuza ani yagisigamu. Era bali abakozi be ne bagamba mukulu, kaakati katugende tugikoolemu. N'abagamba nedda, bwe munaba mugikuulamu oboolyawo ne mukuliramu n'eŋŋano, mubirinde bikulire wamu ku budde obw'okukungulwa, eri yawulwamu n'eyokebwa. Ekyo nno ne kitegeeza ekisa kya Katonda. Ababi n'abalungi ffenna atuleka ne tubeera wamu era atugumiikiriza. Ate ababi basobole okuyigira ku balungi, oboolyawo n'abalungi beegendereze nga bategedde nti n'abaana babeera basobezza, oboolyawo Sitaani aba basinziza amaanyi. Naye olw'okubanga tulina Kristo oyo yawangula omubi, naffe n'atusaba tuddukire ekisa kye twongere okuwangula. Kati olwaleero bamubuuziza nnyonnyole atugambye bw'ati, n'agamba asiga ensigo ennungi ye mwana w'omuntu, ate ennimiro y'ensi. Ensigo ennungi be baana b'obwakabaka, zizaniya be baana b'omubi. Omulaba asiga zizaniya ye Sitaani, amakungula y'enkomerero y'ensi, abakunguzi be bamalayika. Awo nno nga zizaniya bweyungulwa n'eyokebwa omuliro, bwe guliba ne ku nkomerero y'ensi, omwana w'omuntu
alituma bamalayika be ne bayola mu bwakabaka bw'ebyesitazo byonna. N'abo bonna abaakola obubi ne babasuula mu kabiga ak'omuliro omuliba okukaaba amaziga n'okuluma obujiji. Babatuukirivu bali akayakananga enjuba mu bwakabaka bwa kitaabwe. Alina amatu agawulira awulire. Bannange bw'owulira ebigambo nga bino, fuba nnyo ow'oluganda ofuba okulaba nti weesammula ekibi. Ekibi tukyegobeko nga semukuto bwe yegoba ku bali bamayenje, kubanga ekibi kye kigenda okutuzaalira ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Yezu ayagala atusigemu ensigo ennungi, awuno tusobole okubala ebibala. Naye jjukira nti waliwo n'omulabe asiga zizaniya, era nga zizaniya batugambye ye sitaani. Asiga zizaniya, omulabe asiga zizaniya ye sitaani. Kakati buli wetubeeranga tuganya okwenenya tuve mu kibi, ng'ate Omukama akozesa mwoyo we muffe n'atulambika n'atulaga awabeera waganye, ne wetusobezza n'atulaga nti mpentensiya mwali tugende atusonyiwe. Kati bwe tugaana kitegeeza tukkiriza zezaniya muffe, ate nga zezaniya tagenda kuleeta bibala. N'olwekyo twesabire, atubuulidde ng'ayogera kati ng'omusezi agula essuwaani tino yakulirako bantu bange, n'agamba mu budde buli wajja kubaawo zezaniya okwokebwa, esulibwe mu kabiga ak'omuliro. Kati abooluganda baagala bawulira ebigambo nga bino, wali badde osukiramu ng'ategeka ogw'ekyayi n'ogenda weebuulirira n'olaba ensobi zonna zonna ezibeera mu bulamu bwaffe ne tuzitunuulira. Bwe tumala okuzitunuulira wamma ne tugenda twenenya kubanga ekisa ky'Omukama weekiri, nga bano we beenenya era n'abaddiramu naffe, bw'atyo bw'atuddiramu buli we twenenya nga tugenze mu penitensiya. Twesabire Omukama atuwe omutima ogwo ogwebuulirira, nga mwoyo w'atufuuyirira tuddukire ekisa kye, kubanga n'owa Zabbuli bw'agambye nti ayi Mukama totuyisanga bwe kisanidde bibi byaffe. Ayogedde akimanyi nti Omukama wa kisa, bulijjo tatusalira ng'asinziira ku bibi byaffe, wabula atusalira ng'asinziira ku kisa kye, naddala ng'alabye omutima ogwevuddemu ogwemenye oguyayanira ekisa kye. Aho nno n'alyoka atuddiramu. Mbakubiriza abooluganda baagalwa, tuyayanire okufuna ekisa ky'Omukama kubanga weekiri, naddala nga tutegedde ne tukiddukira. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuva ekamo kya parish, mbaagaliza omukisa gw'Omukama byonna, mubeere n'olunaku olungi. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda Omuzaabulikantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba.